Kana wagenda okusoberera ng'okiraba muntu era asaanidde. Ebyo byali byankukutu. Ani awandiikola oluyimba? Oluyimba olwo yali omugenzi Paasita Yiga. Oh, really? Yeah, yaluwandiika. Mwami oyo yali talented. Ah, yali muzibu nnyo, yali wa tabu. Olaba ennyimba oluyimba nga si kyangu kyakululowoozaako. Iba lwali lulungi nnyo nnyo nnyo. Nkakasa lwakolera bulungi. Ye project yasookera ddala mu revival. Nasooka n'obudokita. N'obudokita, ya. Ya, ngenda kusoma obudokita. Era nalwo yaluwandiika. Era nalwo yaluwandiika. Ne ndyoka nzizaako olwo. Kale. Nkyayongera kukwaniriza gwe yakatweyungako programu abeera tukyakyanke oliko BBSKATI Fine. Ndi ne Eric Mugwanya luli twayanjulanga okuva mu Revival Band. Naye kati agenda tunnyonnyola wa gye tuba tutandika okwanjula era wano wennyini wengenda okusinziira musabe abambuulizeeko ku zino 21 ezakaita ku ssaawa 10:00 tutandikira awo. Ya, ne namusa ku buli omu gy'oli eyongo otulaba. Soka nembeebaza emirimu gye muli mu kkola, timwebale kkola, mbalamusizzaako nnyo, mbaagala nnyo, mwebale nakuba ku BBS, amanya n'eddoboozi, Eric Mugwanya. Eric, oli otya? Ndi bulungi. Oli bulungi? Kati ffe bafaani watukola otya? Bafaani, nali nabawummuzaamu, naye kaakati omwaka guno, ngenda bafuukira ekizibu. Nga lwaki otuwummuzaamu? Nali nabawummuzaamu nga omanya endonga eyo, nzibuzibu yakwata mpola. Katuddeyo kemabega. Eric Mugwanya tumulabira mu Revival Band. Tugamba nnimuvu mu Revival Band erina omuvubuka alina eddoboozi. Beba mateni angume bano nno betulabako wano, bebo. Tutandise nno okuba n'essubi, tukuba obufaananyi. Sijjukira oba Eric avaawo nga revive emaze nayo kusaanawo oba yaviiramu wakati awo. Navaamu ng'ekyaliwo. Yali nga 2015. Nga kyekiganya. 15, 16 ya 16. Nenjivaamu nga bw'omanyi bwebityo. Bwebityo byenjagala okutegeerako ki ekyagaana, ebitabo byagaana kubalansingira wa. Ebitabo byagaana nga bw'omanyi nti. Enkokola mu kibiina. Temwali nkokola ne natuuka time nga bomanyi nali mbeera nnyo ku mulimu gwange kati ne ntuuka time ng'ate gundaba gwegumbeezaawo gwegunsasula. Nakasente kaali tekajja bulungi. Ebya bandi obimanyi mubeera mu gulupu. 15 mutwale kyebiri. Ebyo byennyini ebyo kati nga nina obuvunaanyizibwa olumu obw'abato bange nina obbalabirira nga ndaba si kyasobola. Nali neekozesa. Ng'okola kalimu ki? Ntunda masimu. Nakati. Era gy'ovudde ku kiduka okujja wano. Kati nendabanga sijja kisobola ne ntuula ne muzeeyi ne mugamba muzeeyi olw'embeera bw'eti ne bw'eti sijja kusobola wabula kampumula endongo. N'atakifuna mu buzibu yadde? Yanyiiga naye nga womanyi. Anyway, nina kye nakolamu ekibi eri mukama wange. Nempumula endongo naye sina we nagenda wonna kuyimba. Naye Revival Band ebiseera ebyo ssente mwali muzikola kuba nzijjukira kino oba nakigamba naani emabegaka awo. Waliwo ekivvulu, waliwo oyo yali Easter gye sijjukira ya mwaka ki. Ng'oggyeko Revival Band teri yategeka kivvulu n'afuna ssente. Kuba kwoloba enkuba yatonnya nnyo eky'okukola ni hotel. Mwemweka abafuna ssente. Revival Band yatuuka ekiseera ng'ekolera ddala ssente. Nga terinawe ttimba n'etafuna ssente. Abantu nno abasinga bwe baali balowooza naye nze kisooka saanenya nnyo mukama wange lwaki tatuwa ssente naye ssente ze yateekangamu zaabanga nnyingi ng'ateekamu ssente nnyingi okulanga ng'ate kyajjamu ng'oluusi kimusalira ddala naye n'olaba nga kimusaze oba wali weyagiranga awo ebitabo na tomanya kuba walaba nga we bakuleetera ebiri nga toyinza kuyomba olaba waliwo tinga womanye ngolaba tokiyitako. So nenkiwummula nenzirayo ku mulimu. Ebiseera ebyo walina hiti. Ate ebiseera ebisinga omuyimbi niba basazeo okuva wamu nga awantu awalaba tebitambula bulungi ng'olina hiti. Kizibu okuwummula. Nsuubira otandikirako eyo hiti n'oyongera okupushinga nga ggwe omuntu oba okunoonya abalala basobola okukwatizaako. Ya nakirowooza
Nena tula wansi nga mbutufu sente yigaze yali atuteekamu zaali nnyingi. Mm. Nga teri promoter agenda zikuteekamu nga te nange siziina. Mm. Kati nengamba okudda okola audio mfu, okola video mfu, mm. ate zidire ddala wansi, akiwumudde n'aleka ye kyakola ki? Asinga. Asinga. So kwe kukivaamu. Mulidde nno ddala myaka kati mukaaga. Ekinyeganyega mulinga tekigira ne kikwatamu. Kigira ne kigira naye nga womayinga olaba ah. N'osooka omulira ddala. Tuwulira ebiyitingana nti omuntu yenna bwe yavanga ew'omusumba nga atakutadde bulungi nga si musanyufu. Esaala nga ajja kusaba, ajja kusabira esaala. Ekintu ekyo kyali kifu olw'ensonga nti nyinza okuwa example ya bibuuza. Bibuuza Yiga yamuteekamu sente nnyingi ng'oluusi agaba ne mu nnyonyi. Kati Bibuuza bwe yava e Kawala, tewali promoter ayinza teekamu ezo sente. Teeka yalina okugwa kuba sente ezo zeri ajja zimuteekamu. Oba okitegedde. Nga bw'ova e Kawala, Yiga aba takuloze. Niyo olw'obusobozi bwa sente. Abasaba saala, si kula. Akusabira saala. Teyasabanga saala mbi. Naye ekyo naawe okiraba bulabi. Yiga ateekangamu sente nnyingi. Ovudde ewuwe toli agenda zikuwa. Kati ki ekiba kiddako? Kiba kigo. So aba takubye saala mbi. Kuba twagenda okulabaawo. Bena tamulidde bulungi. Yiga gundi Eric Mugwanya Bibuuza ate bambi oyo ye na aha. Pedro. Pedro Matovu, Adamari Chirabo, Hassan Induku, netugambe sala yomkulu yandibe kola. Si sala. Zenzikiriza nti byali nga nsimbi. Yaba, nsimbi yewebula. Oteko zikira. Kale. Abasajja Kabaka asiimye okulabikako eri Obuganda ku lw'omukaaga nakuzoma ezijja kubeera 5 mwezi ogwokusatu okugalawo empaka z'omu